Bannange kino sikirabangako. Omuntu eyatta Richard nabuuzizza omwoyo omutukuvu amazima aga Katonda mu ggulu ne ŋŋamba omwoyo omutukuvu wandaga eyatta jjajja Ichuli era abantu nabagambye naye ebintu omwoyo omutukuvu bye yaŋŋambye ku muntu eyatta Richard mpulira ndina mu kutya kuba nange bagenda kunkuba amasasi kirabika amazima nabuuziza omwoyo omutukuvu kambabuulire nze ndi mutume naye nina amaaso asatu gano abiri neriri ery'omwoyo omutukuvu Katonda yaŋŋambye nti abatta Richard bantu be bennyini ab'omu nnyumba mbu alina ebintu ebyama bye yali amanyi bye byamuttisa. Waliwo ebintu bye yali agenda okukola mu maaso awo bisaanyeewo buli kintu kyonna obulamu bw'abantu bangi nnyo bwali bugenda kusaanawo waliwo ebintu mbu abantu be bennyini be bamutta kati ne ŋŋamba omwoyo omutukuvu ne ŋŋamba nti pasita Bugingo mwali mu baamutta ye yamutta kakati omwoyo omutukuvu naga nti aa apostle John Singa okyali nabbi muto ate nkyakulaga ebintu bingi kati bwe naakugamba ekituufu bagenda kukuba amasasi ningamba mukama nedda bwaba musumba Bugingo ngamba oba nga yeye omwoyo omutukuvu yaganye okwogera nti ye Bugingo naye yandaze nti aba nti ate bannange bannange nze sibitegeera sibitegeera si, mukama sibitegeera eh, era nze natidde nnyo nawulidde okutya nga omwoyo aŋŋamba nti ate Richard ate yafa abantu abantu bennyini nyini ab'omunda ate ab'oku lusegere lwe lwennyini ate be bamutta natidde nnyo naye nga ne mukama ffe tubadde tumanyi nti bebano abakuba abantu amasasi naga nti nedda oyo yafudde yabadde alina ebintu byagenda gye bujja mu maaso awo ebibadde bigenda okusaanyawo obulamu bw'abantu bangi naga nti nga balina okumugjawo naye nga mbu bamunda nze natidde nnyo era bannange kambabuulire bino bwe bagamba mbu poliisi egenda kuzuula abatta Richard teri bazuula kubanga kintu kiri muli kintu kirimu abantu bangi nnyo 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 nze omwoyo omutukuvu yambikulidde nentya nnyo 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 era ndi mukutya bannaye vidiyo eno temugitambuza nze saagala kunkuba masasi.